Kiva ku ki eddagala okwesimba lyokka mu nnimiro oba mu lusuku? Omukyala ono yeddira Mpologoma era omukyala ono asibuka ku lusozi Lwadda era omukyala ono muzzukulu wa Ssebuganda Namuguzi era ng'olusozi kw'asibuka lwe luyitibwa olusozi olw'edda olukulu mu nsozi zonna mu nsonga z'obutaka bw'ebika, kubanga abataka b'ebika enkiiko zaabwe ezaatandikawo ebika zaatuulanga ku lusozi Lwadda ku mulembe gwa Ssekabaka Kintu, kye lwava luyitibwa nti olusozi Lwadda. Era ng'omwana atuumibwa Nalwadda batera okubonaabona ennyo n'ensi era batera okubaako obukulu bwa lubaale oba abaana abatuumibwa Basserwadda. Kyokka amannya g'ab'empologoma agasinga obungi tegatera kweyagaza bannyinigo nga ba Kibuule, ba Kalema, ba Kimbugwe. Ebiseera ebisinga obungi abatudde mu kika ky'empologoma banywa nnyo emyenge era obasanga nnyo mu birabo nga batamiivu bawaddanga era tebatera kugaggawala. Weewaawo nti mulimu abamu b'osanga nga bazirina naye ba lubatu. Ebika ebisinga ebitudde mu kika kino oba abantu abasinga abatudde mu ndyo zino oba mu nnyiriri zino oba mu kika kino eky'empologoma bangi tebateredde mitima, bangi babonaabona, bangi basoberwa. Kiva ku ki nti ekika ky'empologoma amaanyi gaakyo mayitirivu era owulira n'omutaka waakyo Ssebuganda ate nga Ssekabaka Kintu lwe lusozi lwe yasooka okukubako ennyumba ye, era n'owulira nti olusozi luno Lwadda lwe lusozi olukulu oba omutaka waalwo ye mutaka omukulu mu bataka bonna, nti enkiiko z'ebika okugunjawo obutaka mu matwale ag'enjawulo gye butudde bw'atandikira mu lusozi olwo. Kale nno ekika ky'empologoma tekitera kusamizibwa basawo era tebatera kukola lubaale wa bampologoma. Aba muzibu, tasamizibwa, si wa ŋŋoma, tayitibwa atyo ku ntoli era abamutuddemu babonaabona nnyo. Baba basiiwuufu abasinga obungi ate tebatera kufuna ssente. Beenyigira nnyo mu mirimu gy'okukuba bbulooka ku byalo, okunywa ennyo mu birabo, okukaaba nga ge bakaaba ge bakomba, ba Kibuule banywi ba myenge, ba Kimbugwe bannakimbugwe batera okubaako obuyinza, ba Kateregga, bannakamaanya, bakamaanya, okitegedde, abantu ab'enjawulo, ba Kalema, okitegedde. Akati eyo sijja kugendayo nnyo, kanzire ku mulamwa gw'omukyala ono eyeddira empologoma muzzukulu wa Ssebuganda. Abuuzizza nti eddagala okwesimba mu nnimiro oba mu lusuku oba w'obeera eddagala ne liba nga lyereetawo lyokka ne limera, kitegeeza ki? Oyinza okuba oli ku mizigo nga si wuwo naye eddagala ne litandika okwesimbangawo lyokka, kyokka nga tojja kutuuka osengukewo. Oba olina poloti yo ne muba nga mwesimbamu eddagala ery'enjawulo oba kibanja oba ku mulimu w'okolera ewa bboosi wo ne waba nga weereetawo obulagalalagala naye nga bujjawo ku lulwo. Akati gw'abuuzizza ekibuuzo kino nja kukugamba bwe nti omuntu aliko embeera eyo emulondoola abaako omuzimu nga gwali munozi gwa ddagala era ng'embeera eno bw'oba ogirina kitwale nti ebiseera bino bikulimba ebyakabuvubuka. Ebyobuli mulimu bw'okola, oyinza okuba oli ku kyeyeeyo okola, ee weeyagala, eno bakuyita mami. Naye bw'olyegayaalira, gw'omu ku bantu enkya bajja okusekererwanga nga bagamba nti yawozanga nti nina ssente kati zaalagawa, nga ne bewayambanga be bamu ku boogera bwe batyo. Essente bw'oba ozirina bakweyonera, kyokka te ssente bweggwawo ne gwe wawola akwogerera, ne gwe wawanga akwogerera. N'olwekyo ensi si kuleekaana, ensi kutuula wamu kwebuuza nzaani, okwebuuza lwaki neeyolekerwako obubonero bwe buti, ki ekinnondoola, ekinnondoola kyagala ki? Kakati gwe ne bw'olipalappalanya emirembe gyo ne ssente zo, woofiisi yo ssabo, woofiisi yo kinu, woofiisi yo bibugo, bino ebyambalibwa abasawo abaludde mu nsonga, kubanga omusawo atuuka n'ayambala ebibugo nga biwunya n'obukuku, kubanga biba bya bakadde. Emizimu egimutuddeko giba mikadde. Gwe ne bw'osamira lubaale ng'oli muvubuka, era ebifundikwa n'ebibugo ebyesibizibwa lubaale asobola obifuula ebyabakadde, kubanga buli lw'okijjamu okiwanika ku musumaali, kibeera mu ssabo liweweera buli budde, teryakaamu musana. Okitegedde? Akati oliba munozi wa ddagala, oliba muvumuzi. Okitegedde? Olijjanjabanga bantu nga weesigama ku ddagala, era ebyenfuna byonna ebikusumbuwa nti waliwo ky'otannaba kumanya oba ky'otannateeka mu nkola, bw'olikitegeera jjajjawo alivayo n'akuwa ansa ky'ayagala okole. Lyeryo eddagala erikwesembereza okumpi. Era mmwe basawo, mmwe mujja okuba abasawo, omulwadde n'ajja ng'ayagala ddagala oba muki oba muki, oba alina ebintu bye byabula oba baabibbye, ne weetooloolako katono mmanju n'onoga ekikolo ky'eddagala n'ojja n'omuwa, oba n'ogenda mu lusuku. Olina omuzimu ogwesimbira eddagala, era omuzimu ogwo nga gwalinoga nga ne guligaba. Oba oliba muzaalisa, oba oliba ogaba maanyi ga kisajja, kyonna kikiri, naye nga oliko jjajjaawo omunozi w'eddagala, era ng'eddagala teryamubanga wala. Ago maanyi. Okitegedde? Kansubire nti otegedde bulungi. Weewaawo, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.